Never the whole last week. Baba zafulumiza ka video ke. Nga declaring his intentions to stand. Okwesimbawo. Ochogira kuchi. No, mwe baba zakozesa ekigambo. Bakita deception. Deception ibo babulimba. Never esi bwakozesa. Kati mumulinga abalowoza. Ti olutalo likwesimbawo na butasimbawo. Si kyekyo. Olutalo luli ku mbabazi kwagala kumenya mateeka. Mbabazi si candidate. Mbabazi alowooza nti ayagala okwesimba bw'alina ekirowoozo. No. Yo mbabazi. Anti alese tisati. Alese tisati ayagala okusimba ebitawandi. Mbabazi ebipande ne tisati abitimbe eka nnungu. Alabe nga banamukwata. Munnayuganda ayina eddembe okutimba ekibanja kyonna w'ayagala. Si buli wamu. MP. Atimba ogenda mu kitundu kya munonga akuyise mbabazi kye yalikoze that's billboard za musabenda muzogera zali wodanga yesimbyewo singa za juzi wano solo candidate ani amudikire ani amudikire yawo za besije mwalike nti za besije nga muzije mumenya mateka anti je nkubulira mukamao echo kubira President yaita mbabazi kumula bula. Tugenda mpula. Mbabazi nagambo apise kumweneka ira. Nga Museveni yakayira mbabazi. Mbabazi amenye amezeje chama. Tugenda mpula. Chayalita inanga bamugo. Tugenda mpula ku nsonga zino. Yes. Museveni asimbe zi billboards. Yes. Zi declare nga gambe sole candidate. Yes. Ekibiina tekinaba kumudeclare nga sole candidate. Yes. Au tamenya mateka. Mbaba Museveni. Mbabazi. Museveni is incumbent. One omuvunanira teka kyerikiriza Museveni incumbent kwono omuvunanira ye Museveni ekibiina kyo kuteka ku kandidate kyomulala nasigala nga teka we bipande bye Museveni has not declared a task force no kubanga omupira tegunnagwa mbabaze ekimuleza obuzibuzo kyenkubulira kyekikolwa mateka abaddewo Museveni abaddewo ojja kusanga mu Kampala ebifana ebibata yuzanga ebyaba candidate abali bechimbye omwebiri wekali kwaji ebyamba bazibati anti byeka nungu mbabazi tazinja kutimba t-shirt tena bipande bye mubaka weka nungu si president eteka tali muganda no anti eteka bala babikola nze kyemba nkugamba mbabazi abakuba mugezi nganze yali kuteba namboza abali ba sente nekali embizi ne bafuna abantu ewaabwe abefudde ababavuganya ne bakuba ebipande nga mbabazi byakubye ne babakwata ne babatwala mu kkooti ne kitegeerekeka ti kandidate bwe yeerangirira naye olwaleero babakapalamentibaga no ali campaign mbabazi obuzibu bwayina teyapulaninga kujjako Museveni mu kalulu yali alowooza ajja kozesa bikutongole byatalina nsobi yonna oba musango nagwaziza weka nungu era ne atone jeno yabude bulungi nachogera ko taina kaweka nungu iteka taina nanira abo boto bulira wanojo bagamba mbwe kibina tekina mukonto ku mubaka mbabaza ina mu abantu nere kito commission era kito commission egamba te ku commission yamu era kito commission inge yingira mu mbabaze mu akaza chwega ogamba mu kigundu wa mbabaze bantu babo abogera they confused either they are confused tebategera bibakola Electoral Commission is dealing with D. Ngoze kwewandisha. Electoral Commission is dealing with aspiring candidate. Electoral Commission deals with a candidate. Mutula ba candidates ne mukola program ya mumuleme kwe kubira mukubo. Kwe kuba kunkungana. When it did Electoral Commission yatandika D okwogera kuba aspiring. Abo ba chikundu temuli zembabuli temuli. Baba zikyakoze kiri mu mateeka. Nebo erekito kuandikira kigunu na mugamba. No, tamumanyi. Obufumbo bw'omusajja obw'abakazi abana nga mukatuliki. Bwakuba mukazi wala nga mukerezia. Kerezia ebumanyi. Ne kwaki kiri. Erekito komisyon itemanyi. Ekintu kino kibalumizizo kibalunyo. No mateeka. N'omulala ajja kujja kikole. Mukamawo. Mukamawo. Ombogeso erekito komisyon. Mukamawo. Alo yabere erekito komisyon. Mukamawo akankana. Myamu noti ya eroya. Mwapanikinze. No nkubulidde. Nkugambye wano. Nti abasajja kerezia obe kanisa bwegamba nti abawala abambadde enkuna byo tebajja mu kerezia kitegeeza nti abasajja baamu tebasobola kwekontrolinga ti nsobi mwe mugamba owaye omutamiivu awemula naye bwe munakwijjawo ajja kuwemula nnyo kati mujjawo tumukube besi yabitandika okumenya amateeka emboko yamukkakkanya besi yagenda mu kkooti ng'ali bwati nti bamuwa obulu ki
botale ekifaananyi kya Yesu e Saudi Arabia nga bamutaddeko omugundi ogwamagwa ku mutwe bonna bafuuka bakatuliki besi yaleeta ejjoogu ne bamuhandulinga nuno ajja kuleeta ejjoogu bamuhandulinge bamuteeka ekkabangali mumukolera bululu mumukolera buli gwe basaba ne Mandela hero buli gwe basaba ne Mandela hero bamukolera buluki ensonga teri kukwesimbawo mubeeka esimbawo mbabazi munafu nnyo ebigambo byaki mwogedde bingi anti kyenkubuulira oyinza kyogamba nti omukazi omubi akunamira abantu kuba tewali asobola mukwata ekyo bakikola talina kukunama oba mubi nga tewali asobola mukwata talina kukunama kimenye mateeka okukunama oba ayina abantu oba talina ayina ogondera amateeka muki mutamanyi neewuunya nnyo okulaba nti mu Uganda mulimu omuntu yali badde ayagala mbono wa kitalo kitalo kimbabaza ayina kitalo ki in fact effort yali badde mu mwena mulaga wa mbabaza kulya twali badde tubabuuza ababagaga sente bazijjawo baze na kiwa wali badde mu babuuza sente gye bazijje negwe wagira yajja na kiwa batikiwa kakiwa basijja kasuju kaba baba tulugenye gada sente gye bazijje bazijja ne Museveni gwe wagira yajja na kiwa Museveni yalaninga foreigners nga tali mu government. Na laninga lwe. Agenda okwata ano obuyinza ajja na ki. Everybody is running it umba. Omusajja ina senti ye zijjawo. Ne Museveni azijjawo. Mbeka bangali. Yugira senti ye zijjawo. Ne Museveni azijjawo. So rules. Bona bakozi ba government. We are talking about rules. Rules. Tewali aganda mbaba zikwesimba. No. Hey, wana mu Uganda gwokimanyi nti abantu waliwo abantu abagamba ti President Museveni bwabula amwesimbako tebajja kulya sente ekyo si argument simba bazikwesimbawo kampeyini azitandika disi wa kitalo electoral commission temanyi mbabazi naye bantu be nti naye electoral commission mumumanyi mbabazi ayagala mumutwale mu kkooti mu balamuzi be baluulinge nga bwe bakola basi ekikulu this is what mbabazi wants nti bwembeera antagonistic ku Museveni nanjogerako nansiba nakolaki waliwo muwanga yagenda nangamba President bwajja butambala mugamba njogereko manyi Museveni bwanjogerako bampa obulunti nze mutawanya no ensi manyi amaanyi gammwe mbabazi sasobola nze sente ndi eza bbiri abiri manyi mba Museveni waali mbabazi ekyuma kigayiza amayinja ng'oleeta bulo ekyuma omusajja n'asenyesa amannyo ng'agasenyesa asidi n'osibira ku kutya ya omu ekyuma kigaya amayinja Museveni akutte bajjeno n'abasiba n'akwata bani ng'oyogera mbabazi oyo tawoomamu naye yesu eryemu adeyalink to the rules amawulire galimba bwe gati ne galimba mbu bamutidde mbu nalabye omusajja wa monitor ali galibindi bwali musimanyi Museveni is panicking making mistake tumuleke kwegamba awemula tumuleke awemule tuleke awemula awemule mu bantu mumuleke awemule omanyi bwe mukwata kajja kuwemula nnyo ekyo nabbi yakikola mu muzikiti nabbi yali mu muzikiti nabbi Muhammad erinnya litendezebwa ekiseera kyono omusajja omunnamalungu najja primitive n'afuka muziki yabaga temukuba ajja genda twogereko bintu abasiraamu babi ekyokubiri ajja kufukira emisaalo gyaffe but yali munnamalungu primitive the word is munnamalungu ataba kuba munnamalungu baali mukubye genda okufukemu ogwennakasi olaba miri kyakkola nolekyo amateeka tetuteeka wo mu enkola yammwe mugamba nti aa ogamba abakazi okwambala obulungi abasajja banafu bajja bakwata bwe mugenda ku bbalanga zino okubaaza temwagala kubaaza nange banjaza oyo manyi ayingira bbalanga tebamwaliza primitivity mbabazi emupiwe kanungu talina kubaka olukuŋŋaana kanungu mbabazi bw'aba ayagala okwogerera ebusoga afune ekiyinja amuyite bw'aba ayagala okwogerera esoloti akwate alupowe amuyite bw'aba ayagala okwogerera mubakozi ayite bakkabulindi amutegekere omanyanyinamu ababe. Eh, bueno.